poga mweno abiri munya amuna fenga bogenda masungo uliriza nkwaniriza nyo ku machaga na goluna ko rwalero ne nkwebaza okubandi ku Voice of Africa kuri ne nsasira bannaffe mwenna abakosedwa amulimu abafunye okusomoza obw'okwenjawulo mumwe mulimu abafiridwa anyongero bakwasa Mukama Katonda era mbagamba ne eri Mukama Katonda gye twava ate era eri Mukama Katonda amunaffe gye tulina okudda bannaffe abali ku mirimu mu bitundu ebyenjawulo n'okwetola eggwanga amwebale bannaffe kukola bulangira bw'omuna kukwekolera bajjajjaffe batubaga mbanga anole chakola yongera amanyo kutete nkanyo kulaba ndi okola muri kimu kyonna kibenga kitambula bulungi amba naffe wabali abatambula namwenga mugenda ku mirimu tubasigalizo kutuka bulungi ku mirimu nenga Kampala enko musana gogwaka Kampala musana wuliriza gwaka bulungi datugina mutawana gonna era lero gukedde kwemu mulato manyo budde manyo kuchuka chuka mwao Enebanga obudde ate bukedde bulungi ate oluvannyuma enkuba n'ekyusakyusaamu n'ejjeetonnya nenga wano Kampala obudde badde bukyali maridadi sana bukyali bulungi nnyo nnyini ddala amunaffe nga bw'okiwulira okwongera okulaba ebintu nga bwe biri n'ebitambula tugenda kutandikirawo okwongera okwolekera ensi n'okwongera okulaba biki ebitambula amawanga ag'enjawulo ajjukira tulaba ebigenda maaso Gaza Lebanon tulaba ebigenda maaso mu ggwanga lya Palestine obutakkaanya obuli wakati w'ensi gye bayita Iran ne ggwanga erya Israeli ne tulaba biki ebifa mu Ukraine ebifa mu Africa ne tugenda kokulaba ebifa mu ggwanga lya America ne walala wonna nga tuyitayita okwongera okutegeera biki ebitambudde mu nsi wane waffe Uganda ne tulaba biki ebitambula wano awuliriza ewaffe wano Uganda n'oluvannyuma ensi n'osobola okugitambula nga ogimanyi nga bweri awuliriza n'ebigenda ng'etambula wakati mu byonna ebigenda maaso nga bitambula obutakkaanya wakati w'eggwanga lya Islamic Republic of Iran awuliriza ne gavumenti eggwanga lya Israeli bukyagenda maaso n'okutuuka olunaku olwaleero era nga amawanga gano gonna gakyewera buli limu lyewerera linaalyo Israeli egamba tegenda kusirika eresawo yonna ejja kumaliriza enteekateeka zonna ez'okwongera okuwolera eggwanga n'okwesasuliza ku ggwanga lya Islamic Republic of Iran oluvannyuma lwa Iran okulumba eggwanga lya Israeli awuliriza mu mwezi guli oguwedde Israeli n'efiirwa ebintu ebiwererako ddala era nga mu nteekateeka eziriwo kigamba nti baagala okulonda kw'eggwanga lya Amerika kusooke kumala okuggwa waliwo endowooza egamba nti kusinziira ku mikutu ogimu omukutu gwa CNN bwe gabadde gwogera ku nsonga eno gwagamenti waliwo enteekateeka ezikolebwa mu ggwanga lya Amerika nga baagala okulonda kw'eggwanga lya Amerika kusooke ku gwe bwe kunaggwa mwezi ogw'ekkumi n'ogumu nga gwakatandika olwono basooke okutuukiriza ekigendwa kyabwe ekyokwongera okulaba nga bongera okutabaala eggwanga lya Islamic Republic of Iran okulikuba naddala nga beesasuza ku bulumbaganyi Iran bwe yakola naddala ku ggwanga erya Israeli kati wakati mu byonna ebigenda maaso nga bitambula ne Iran kenyini ewera eregamba nti singa erumbibwa tewali kulonzalonza kwonna awuliriza ebinaavaamu tebigenda kuwera birungi bajja kugenda basobola b'okuwolera eggwanga badde mbalumba eggwanga lya Israeli mu buli ngeri yonna gye linaaba lirimu ajjukira nti omukulembeze wa Iran naye kenyini ne gavumenti ye nabo kenyini bakyagenda maaso okwongera okufuna obuwagizi okuva mu mawanga ga Buwarabu amalala ag'enjawulo era n'amawanga geetoolodde eggwanga lya Islamic Republic of Iran nga bongera okwetegereza biki ebinaava mu bino n'engeri gye bagenda okunyweza obumu n'enkolagana ennaku zino zonna aminisita wa gavumenti eggwanga lya Iran ow'ensonga ez'ebweru gwe bayita Abbas Araghchi atambula mawanga ga Buwarabu ng'agenda agamatiza n'okugalaga Iran weeyimiridde n'enteekateeka za Iran asinga ddala Isirayiri eneekola ensobi n'erumba eggwanga ero era n'olunaku lw'eggulo omukulembeze wa Iran gwe bayita Dr. Masoud Pezeshkian yavuddeyo n'asaba abakulembeze amawanga ga Buwarabu n'amawanga ga Buwarabu gonna n'agamba twegatte n'amawanga g'obusiraamu gonna okutwala Islamu agaye twegatte tusobole okulaba nga tusobola okunafuya Isirayiri n'okgenda maaso okwongera okulwanyisa byonna ebigenda maaso olunaku olwaliro bino byonna omukulembeze ono okubyogera yabadde ayogeraganya n'omukulembeze eggwanga lya Oman bamuyita Sultan Haitham bin Tariq al-Saidi ng'abadde ayogeraganya namu awuliriza nga mali ku mukuluko mu lesimu omwato Iran omukulembeze ono yabaziza nnyo obukulembeze bw'eggwanga erya Oman adala okulembera mu kibuga Muscat olw'amaanyi ge butadde wakati mu kulaba nga bagalo emirembe gitebenkere n'ebigenda maaso e Gaza nga bisobola okugwerawo ddala
era omukulembeze ono wa Iran yagambye nti okujjako nga Israel emiriza bunambiro bomu zesuule Gaza wamu n'okuyimiriza bomu zesuula mu ggwanga lya Lebanon n'agamba kye kigenda okukakanya obunkenke n'okwewanika kw'emitima obuli mu kyondo kya Muwarabu olunaku olwaliro. Omukulembeze ono wa Iran yagambye senga amawanga g'obusiraamu go gennyini gavaayo ne gabaako kye gakola ku Israel olunno wajja kuba tewaliwo okugenda maaso kutyoboola ddembe lya buntu wadde okuwagirwa ensi za Europe eza Bulaaya n'Amerika wonna okutwalizaamu ku ggwanga eryo awuliriza erya Iran erya Israel. Era omukulembeze ono yakakasizza omukulembeze wa Oman gwe bayita Sultan Haitham n'amugamba nti wadde ebyo nawe ebiri bigenda maaso n'agamba nti Iran yo neetegefu ogenda maaso kwongera okunywesa obumu n'omukwano gwa namaddala n'ensi endala ez'enjawulo naddala gavumenti ya Oman okwonawuliriza n'ensi endala. Ajjukira Oman ensi eno erudde ng'ekolagana butereevu n'eggwanga lya Islamic Republic of Iran. Omukulembeze ono yategeeza mukulembeze munne owa Oman n'amugamba naye Israel ky'erina okumanya n'ensi endala zonna kye zirina okumanya ndi Iran tetudde butuuzi yeeteekerateekera dda okulaba nga erumbibwa naye n'alabula ensi zonna ez'abasiraamu n'ez'abuwarabu n'agamba nti enekkiriza Israel gikozesa n'esinziira okwo tewaliwo kulonzalonza kwonna nabo bagenda kujanukula n'amaanyi ngagebana babakozeseza okwanukula eggwanga erya Israeli singa bino byonna binagenda maaso awuliriza okwongera okubeererawo ddala. Omukulembeze ono wa Iran okwogera bino yabadde ku lukomo lw'essimu n'omukulembeze wa Oman wabula ate nga ne minisita wa Iran ne kenyini w'ensongeze bweru atambula avansi ku nsi okwongera okulaga wewe bali awuliriza wakati mu byonna ebigenda nga bitambula. Omukulembeze ono jjukira minisita w'ensongeze bweru wa Iran onono onaku lwaluli yali mu ggwanga lya Jordan era n'asinkanamu kabaka wa Jordan gwe bayita King Abdallah ow'okubiri neyamako ensonga enkulu ezakubaganyizaako ebirowoozo era bogenda okutunda ebigenda maaso e Gaza bonna ne bakkaanya lumu ne bagamba nti ebiri e Gaza bisaana bikomekkerezebwe. Bwe yavudde e Jordan awuliriza yagenze butereevu mu ggwanga lya Misiri ajjukira Misiri okuva mu mwaka gwa 1979 Misiri nga tekolagana na ggwanga lya Iran naye kakati ate awuliriza mu butongole Israel Misiri ne Iran bananisa okuddamu okukwatagana era onnakulegolo minisita wa Iran w'ensonga ez'ebweru